jebuvuddeko omukulembeze eggwanga yatadde omukono mabaga agagendereddwamu okugatta ebitongole bya gavumenti era ng'ekigendererwa ky'enteekateeka eno kyali kya gavumenti kufissa nsimbi oluvannyuma okugatta ebitongole bino. Nkafuuka badde munaffe, minisita avunaanyizibwa ku kitongole ky'abakozi ba gavumenti Wilson Muluuli Mukasa akikakasizza nti enkiiko zituula kiro na misana okuteekesa mu nkola eby'okugatta ebitongole bino. Kye tutandise kulaba nti ebyo byonna ebyasalibwawo mu kabineti ne paalamenti biteekebwa mu nkola nga bwe kyasalibwawo. Tutandise okweteekateeka, tutandise n'okuyita abakwatibwako ensonga eyo okulaba nti yes, kubanga public service si egenda okuteeka mu nkola ebintu bino. Wabula buli kitongole ekikwatibwako kijja kussa mu nkola. So tutandise enkuŋŋaana n'okuteekateeka first of all abantu abagenda okuteeka mu nkola. Ono agamba nti abakozi bonna abagenda okutwalibwa mu zi minisitule okukolera wansi waazo oluvannyuma lw'ebitongole mwe babadde bakolera okugattibwa okukolera wansi wa zi minisitule, bano baakusooka kusunsulwa okukakasa oba nga ddala basaanidde. Tuwayizaamu n'ebitongole ebigaba emirimu public service commissions okukuba abakozi bano bajjako era kubayisa mu ka interview akatontono abagenda okusigalamu nabo tubayiseemu. Minisita Muluuli Mukasa alambuludde ku kiki ekigenda okuddirira eri abakozi ba gavumenti bonna ababadde bakolera mu bitongole bino abagenda okufiirwa emirimu. Abajja kukolebwako ng'amateeka bwe galagira, omulimu bwe guba guweddewo osasulwa bulungi mu bujjuvu ky'oteekwa okufuna n'ogenda. Naye nga tonagenda waliwo okuteekateeka mu bulamu obujja mu maaso awo nga tokyali mu ofiisi. Minisita Mukasa agamba nti enteekateeka ennambulukufu bulungi za kugobererwa bano okufuna okwenkanya. Kwongeramu n'okweyambisa enkola ey'ebyuma kalimagezi eyambeko ku bantu bano n'abantu bennyini abakugu basigaddemu. Ekirungi ssente ezeetaagisa okubawumuza weeziri ne ssente ezeetaagisa okuleetawo enkyukakyuka mu bajeti mweziri. Muluuli Mukasa agamba nti balina essuubi nti enteekateeka eno ey'okugatta ebitongole bya gavumenti egenda kuyambako gavumenti okufissa ensimbi. Buli kitongole era waliwo saving. Bino ebirala ebitaagatiddwa si nsonga, n'amateeka gakomawo gakomawo ku nsonga eyo. Paalamenti bw'eneeba eguddewo era gajja kudda, naye era this time baaluli gajja mu paalamenti. So tugamba nti yes, okutuuka mu December 31 bino byonna ebitongole ebiri mu mateeka ago agaayisibwa bijja kuba nga bitudde entende nga bikola mu nkola empya. Joseph Serwoza, BBS Terefaina, agesigika. Otyo eddakiika ziri 22.